Mchala chidu msomane chidieri. Mama bini, nga nsani sokura ba? Munange. Hey. Oba ntulile kubwa. Tuda, nonsansi nange tereza wano urusiku munange. Nga umanyi. Umanyi mva mkoti, nga umanyi vyava dewa. Uwe, mama bini, kurika yo. Munange mvude yo. Hey. Anti koti lele yangu yotula, chovula banyangu yeyo. Kibigenza bitiakiyo munange. Mukazi munange. Omwami bamwongeddeyo ku limandi naye kati ntandise ofuna essuubi bandi muta bigenze bitya munenyumize gwabaddeyo essuubi litya eryo anti emisango gye yazza bagambye gyanaggomola kati era bamwongeddeyo ku limandi awo essuubi liba lijjirira emisango naggomola nazza emisango ate nebagiteeka ku bbaawo munnange ebintu byekooti nange byansobi bagamba yatta omuntu kati ate abalamuzi be bambe bagamba mbu ate emisango gyanaggomola kati lwaki bagisiba ku mwami wange nga gyanaggomola abantu bazibu bawe naggomola emisango gyabwe baleke okugisiba ku mwami wange banoonye naggomola bamunoonye